songa ki eziviriddeko abantu okugenda mu DNA. Bannange tukyewale, naddala eri bayimaamu b'emizikiti ne ba amiru abawalimu okuwoowa abakyala oba okuwoowesa abakyala abali embuto. Mu bizibu ebimu ebireese ebyo kwe kuwoowesa abakyala abali embuto. Mukyala agenda n'abeera awo n'olubuto nga tannayingira mu nnika ey'obusiraamu. Ono omusajja abadde amwendako mambi misikini tamanyi nti babadde bamwendako abasukka ku ye. Kati omukyala n'ajja ne bamuwa n'olubuto ng'okakasa nti lulwo, naye nga naye alinayo omuntu gwe yabeerako naye. Kati agenze okwetegereza olw'okuba yakyamako ew'omusajja omulala, oluusi gwe amaze okutegeera tolina future, atandika okwagala okujjako omwa era naga tugende ku DNA. Kyobulaba obusiraamu kawulo lujumuhuru, ekigambo ky'abamanyi abasinga obungi, omukyala gutamuwoowa ng'ali luki. Mu bizibu ebiri mu kuwoowesa omukyala ali olubuto byebyo ebivaamu. Kuba oluddirira tugende mu DNA, lubuto yajja nalwo, baali bamwendako abasajja abasukka k'omu, buli omu asobera olubuto lulwe, naawe yamuwoowa ng'ali lubuto okakasa lulwo. Ekiddirira kugenda mu DNA ng'ekakutema nti mwana wattu, omwana omukulu oba owookusatu oba n'owookuna si wuwo. Tuli ffenna kyovaolaba mbagambye nti obwenzi bungi mukyala abeera mu maka mu bufumbo bwe baamuwoweramu obw'obusiraamu n'asigala ng'abaliga. Binasinkana abasajja emisana n'ekiro n'abeera n'omusajja. Ebyo bireese ebizibu bingi nnyo, bireese abasajja okukaaba amaziga n'abakyala.